Kaakati omuvubuka gw'olaba oyo mu katambi bamukutte nga limukabasanya omwana omuto. Bamukutte nga limukwatirira mwana yenna emikono amugira amutoga amabeere ali mu kumusaba bya wansi. Oyo gwe mulaba yajja katundu kano ng'ajja anoonya mulimu. N'abagamba nti nsobola okuzimba kubanga waliwo ekizimbe kwe yatuukira n'ajjanga poota. Kati bwe yatuuka ku mulimu ng'era beetaaga abakozi ne bamuwa omulimu ogw'okupoota abe ng'asobola okuzimba afune akasente. N'abannyonnyola n'abagamba mbu simanya nze nina famire nina omukazi nina abaana mumpe ku mulimu. Ne bamuleta ne bamuwa omulimu. Kati bwe bamuwa omulimu yava ku mulimu gw'alina okukola ekyamulese n'akivaako. Wennyini wazimba waliwo omukazi alina omwana we ow'obuwala. Omukazi oyo singo maaza. Ssenkaggala ono ng'ava ku mulimu ogwamuleeta n'agenda n'aswamu akawala k'abandi akali awo okumpi. N'atandika okukasaba ebisoobooza, n'atandika okukakwatirira mu mabeere akalimbalimba. Yajja n'abagamba alina famire, alina omukazi, alina abaana, yeetaaga ssente. Ate akaseera ke kamu bamusanga ali mu kusabiriza kaana bintu byako, kaana kasoma, kaana kato. Okiwulira? Ssebo Ssenkaggale bamusanze mu akishoni. Bamusanze mu akishoni ng'afunzizza ensolo ye ssebo. Agenda kubaaga, agenda katwala ku lufula. Oyo gwe mulaba oyo kaggwa ensonyi, kaana kato kasoma. Bamusanze yenna akali kali mu kakwatirira mabeere, yenna akanuuna ayagala katwala kaba. Bannange bazimbi banne bennyini abakola naye okuli ne yinginiye yamuwa omulimu be bamulabe ne bamukwata ne bamugamba ssebo oyo gw'oliko okimanyi nti mwana muto, okimanyi nti oyo gw'oliko omwana muto gw'oli mu kusaba ekisododo, mwana muto asoma. Ssebo Kissenkaggale kiri mu kwekaabya. Weekaabya ki? Bakutta oli ku mwana w'abandi omuto omukabasanya, guli mu kwekaabya. Ate bano abamukutte balabika balina n'ekisa. Koti ono abadde asooka ne mumukubirawo ebyo ebinnyo. Kati kino mukiraba kino ekivubuka nga kino. Bye bivubuka ebijja ku kitundu nga bizze kuzimba, bizze kupoota, ne kireka nga kifunyisizza abawala embuto ku kyalo nga bannabo basatu. Ne kidduka ne kigenda. Kubanga jjukira abantu abazimbi taba permanent nti agenda kubeera awo. Abawala baba tebamanyi na gy'abeera. Akwata abaana naye bakakwono n'amufunyisa olubuto, naye bakakwoli n'amufunyisa olubuto, naye bakakwono n'amufunyisa olubuto. Bw'amaliriza ng'emirimu giweddewo egy'okupoota awo ku kitundu ng'adduka wa agenda. Kubanga abassiwaawo temulina we mugenda kumujja. Kankutuse kakatambi kano mukeerabireko. Vidiyo yiyo nkusaba ogimpereka like itambule tuke ku buli muntu. Ono abadde adda ku mwana omuto n'amusaba obusolo, n'amusaba amabeere. Omwana omuto eyakamala senior form mukwata tumuleni. Mukwata yakaka. Omwana omuto. Uyo omwana omuto. Oli ku mwana muto. Wajja kukola. Muganda wange wajja kuzimba. Wajja kuzimba kukola wano gende. Oli musajja mufumbo. Oli musajja mufumbo ina abantu. Kati gwe gawo. One morereko. Ali ku mwana muto yakamala sinyako oli awo oli ku mwono n'abaana adduka wa adduka bana kusonyola tanga toyogera oli wano weemola weemuna ayogedde uyo omwana ayogedde yakamala ko yakalota mama wo yogera ngo ogolokose temumukuba atunule eno mama nsaba kunsonyola sajja kuddamu mbadde mbikola naye sijja kuddamu sika kyoyogedde ekyo sika bakutadde tunule nanti tunule eno wajyo omwana mutasoma oli mwononera future omwana oli mwononera future kyokka maama waali eyo mukazi waffe anoonya ssente zizaayo omwana yo kusomero ng'oli eno oyagala kumukabasanya yakamala senior 4 oyina omukazi oyina abaana tunula amaaso agaziri tunula oba sikinyira kukola ku polisi sawa zino mama wange nsonyiwa kera ko polisi bijja ko biwango ngo sawa gene ataka bichibi kijangola mama wange nsaba kunsonyiwa kati obadde okola byaki kuba wena atandika okolangana naawe sina kyenkunyizangako naye kino kyensoose okunyiza nsaba kunsonyiwa Gwoba ogenze ku mirimu emirala
tokolanga bintu ebyo bya kisiru sobola kuddamu katobadde okola byaki oba tumulaawe olawibwe tukulaawe toddamu kola ebintu bya kisiru wewe ekitiibwa omwana muto maama watto byomutuusa wamutuusizza single mother oli awo oyagala kumwonoona tunula eno gwe mukulu omusajja byeweeka byati ebiriimu tunula eno naawe wazaala ojja kulaba omwana bwaluma naawe kasita ogenda kuzaala kaakati senkagale ndowooza mumulabe bulungi nnyo naye nga nyongera okubakoola mwena si Michael airport pickup weetuli okuba nti tukutambuza bannange gwe wena akomawo okuva ebweru bannange temumpisaako mirimu mumpe emirimu mbavuge ennyonyi zaddamu okutambula mumpe emirimu mbavuge mbatwale ate mbatuuse waka bulungi nnyini ddala nze wammwe kati we munaba temuwadde nze mirimu mugenda kugiwa baani bane mumpe emirimu temumpisaako ssente okitegere kino ate nga nze muntu abatabaseera akabeeyi wonna wojjira kali user friendly so n'olwekyo byebyo ku sayidi eyo nkonaako akanamba kankekolaba ku screen yo ne ku whatsapp kwekali tusobola okuba nti ate tutambule ddala bulungi nnyo ate nga tukwatagana kale kaakati abavubuka nga bano bw'omukwata era awonye ono awonye ekimuwonyeza n'ekimutaasizza kwe kuba nti abantu abamukutte bantu bakozi banne oba bantu bavubuka banne babadde akola nabo babadde apoota nabo kubanga bamusanze mu kikolwa bamusanze mu action ng'ali ku kaana k'abandi akato akasoma ali mu kukakabasanya ali mu kukakabasanya okiwulira kati ekimutaasizza n'okuba nti takubiddwa kwe kuba nti abamukutte abadde akola nabo naye ssebo senkagalo n'addira mwana w'abaani n'atandika okumutunuza mu mbuga za sitaani omwana omuto asoma atanneetuuka omwana oyo ow'obuwala single mother yamulabirira yamuliko taata w'omwana oba aliwa bambi maama ali mu kutoba n'omwana we asobole okumuweerera mu mbeera yonna mu bugubi bwonna ssebo kino kiroodi kyo kiri eno kyagala ate kujjula bitayidde kifunise omwana w'abandi olubuto kimuleke nga kimufunyisizza olubuto kyo kidduke kigende tekiddamu na kulabika okiwulira ekintu ekyo gomanye ensonga lwaki abaana ab'obuwala ennaku zino bazadda osanga abaana ab'obuwala nga balina abaana naye nga tebali mu bufumbo yeeno ensonga nti ebivubuka bino bikira ku makya ne bibalimbalimba ne bibakwana ne kimugamba nga bwe kigenda okukola biki okumuwasa biki ne kimaliriza nga kimufunyisizza olubuto kyajja kupoota ne kimala ate ne kibula ne kidduka ne kigenda abantu abajja ne bazimba ebizimbe ku byalo simanye waliwo ekizimbe wali eri bali mu kukizimba bannanga abantu abo tebafunyisizza abaana b'abaana embuto woowe bafunyisizza abaana b'abandi embuto nze nkubuulira omwana n'ava mu kusoma n'afuna olubuto n'aba nga tazzeemu kusoma naye ng'omuntu yamufunyisa olubuto yadduka dda kirina ebizibu byakyo kirina famire ekireega kiri eno kiri mu kufunyisa abaana b'abandi embuto bavubuka bano bagenda bamansamansa bumansamansa baana agenda azaala wano azaala wali azaala wano azaala wali kakati ono ekimutaasi ono abadde asaana ne bamukola ne basooka ne bamukubamuko ku kibooko ne bamukuba emigo giri emizibu ne mugamba ssebo lekera wogenda ng'oli mu kumansamansa baana kubanga kyebamukoledde ekyamaanyi kwe kumugoba bamugobye bugobi ate mwana era kisanga atakitte kubanga tosobola kuŋŋamba nti ze nsobola okusanga oli ku mwana w'abandi bw'otyo notandika okwekaabya weekaabya ki gomanye abantu abeekaabya nga babbi gomanye engeri ababbi gye beekaabyamu omubbi ye muntu asobola okera ku makya nabba omuntu ne bamukwata ng'ali mu kubba nananiko okwekaabya gwekaabya obuzigaziga nnyini obw'ekirogo weekaabya ki oli ku mwana w'abandi omuto oli kumukabasanya eno oli mu kwekaabya oŋaŋŋala weŋaŋŋaza ki
Wengangaza ki? Kale bannange kinnumye nnyo okubanga guno oguvubuka bwe guli tebagukubye ne ate ne bannange nammwe abaana ab'obuwala bannange mu butuufu sigaana abavubuka bano abavubuka baakunenya kubanga be beekwanira abawala ekyo kyo si kigaana ne nammwe abaana ab'obuwala olumu bannange mwemuganako mufa bannange abaana ab'obuwala nabo basusse okwegabanguza. Okimanyi nti omwana ow'obuwala omwana omuto osobola okumusanga ng'asitudde ekisajja ekikulu. Mukimanyi nti abaana abasinga abo ate abasoma bakwanibwa basajja bakulu ate nga bafumbo. N'osanga omwana ng'asoma siniya 4, siniya 6, siniya 5 ng'asitudde omusajja enkanga. Abo abaana bwe batyo batera kusitula abaana abasajja balinamuko ku tumotoka. N'asanga omusajja ng'ayinaamu akamotoka, mwana asoma. Nze omanyi nze ntera okubanyumiza ebintu byange ne mugamba naye ggwe era buli kimu gw'oba okiraba muganda wange ebintu ebisinga ebituukawo tuba tubirabyerabye. Nze nina omwana gwe nasoma naye naye kati nedda mu kino ekiseera aba akuze. Oyo sigenda munenya aba akuze kubanga omuntu gwe nasoma naye siniya 4 yiri eri simanya 210 n'emeka oba yali 216 sijjukira bulungi. Namusanga asitudde enkanga y'omusajja nina gye nali eyo nga ntudde kiro nga ntudde ntumiza akanyama kange ak'embuzi ndi mu kulya ngenda okulaba oggi wange ng'asitudde essajja naye kati oyo mba simunenya kubanga oyo aba yava dda mu kusoma aba yamaliriza siniya 6 ye nadda mu bibi oyo talina buzibu. Naye abaana abasoma kalentiri nga bali mu masomero essaawa eno basitula abasajja abakulu baba n'abasajja bakadde. Buno obuwalawala buno obuto businiya 4 siniya 3 siniya 2 boba n'abasajja bafumbo bano abakulukulu n'omusanga nga kati akaana kasiniya 1 okasanga ku musajja n'otya n'okutya n'ogamba kiki ekigenda mu maaso nga bituufu. Omwana just amiya siniya 2 ng'asitudde omusajja muganda wange nga mwabali ku ssomero obuvubukavubuka obw'essomero abazalawa temwina kye muyinza mugambayo anti bino ebisajja bimwa ku ssente. Kati kankubuulire ono omuzimbi mumulaba ono omuzimbi kyalimbisa abaana oba kyalimbisa obuwala buno ku kyalo ssente ajja n'apoota olunaku nga bamuwa emitwalo 2 n'amanya nti kati ku mitwalo egy'ebiri bw'akwatangako 3,000 oba 5,000 n'aziwa kali akaana infact akawa 3 oba 2 n'agamba kati ez'ebbiri ojja ziryangamu ku lanci ku ssomero. Akaana kagambira ddala jjukira ewaka maama waako akawa nnusu nga 1,000 oba okitegeera oba nga yakasusulira emmere. Kati buno obuwala batera obusasulira emmere akawunga ku ssomero ne bakasasulira akawunga ne kaba nga kasobola okugenda ne kali emmere. Kati bwe bafuna kino ekizimbi ne kiba nga kikawaayo 10,000 zaakyo nga 3 omuye yafuna emitwalo 2 n'ajjako 3,000 n'aziwa akawala. Kati bwe kagenda ku ssomero nga kasobola okugula ebyokulya ku kantiini. Mbulira lwaki tekaagaba ebyalo era ogenda okukakkana. Jjukira kankubuulire ono omuzimbi omulaba nti ye asana kibooko go ge mazima naye bano abazimbi tebatera nnyo kuleepinga bakwana. Buno obwana babukwana n'akakwana ne kakkiriza n'akalya nga kakkiriza. Kati mmwe abajja ne mumukwata mwe abateekawo kiri nti yakabasanyiza kituufu aba yakabasanyiza kuba akaana kaba tekanneetuuka oluusi obwana buno buba mu myaka 15, 14, 16. Kati ffe tuba tukimanyi nti kituufu yakabasanyizza naye aba teyalwepinze wabula tekimugjaako musango nti aba alina okusibwa. Maama w'omwana kasaavayo n'agamba nti omwana wange teyatanneetuuka kaba kaweddemu oba tolina kyogenda kuwoza oba ogenda kuwoza ki oba tolina kyogenda kuwoza oba okitegeera ekintu ekyo oba tolina kyogenda kuwoza oba olina okugenda kuki ku ntandaalo oba okiwulira ekintu ekyo. So n'olwekyo bavubukamu abagenda nga mumansamansa
nga mwefuula bagundi basipamu dona mulekeraawo. Ate mpuliddeko nti kino ekivubuka nakyo kiyina abaana. Naawe abaana bo bajja kubakola ebyo ebinnyininyini gwe byokola abaana b'abantu abalala. Okakase nti munnange nange ekintu kyenkola bwe kituuka ku nze mpulira ntya. So n'olwekyo CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugobera bekumina ku mukutu, mwebale okusubscribinga sako n'okuba nti ate mufollowinga mulakinga musharinga. Mbaagala nnyo mwena Omukama Katonda abankuumire abankolere obulungi obutagambika. Mubeere bulungi mweraba. Peace and love. Yeah.